Mbaniriza nate mwenna abali eyo abanjagala n'abatanjagala, nze nja kusigala mbaagala kubanga okwagala tutondawo kutonde. Onookyeteekamu ojja kuyiga okunjagala, naye nze mwenna nkola ki, mbaagala. Nzize leero lunaku lwakubiri, nabadde eggulo n'omugenyi yagenze, namusiibudde n'agenda. Amannya gange nze Magi Ann, nga bulijjo puroguramu yemu, puroguramu Wujjaala. Wakategeera nti Wujjaala gyeri, oyinza okuba nga wazaaliddwa ggulo. Wujjaala, bw'oba oyagala otweyungako, otulayikinga, tuli Facebook account yabaffe eri Wujjaala ku Bukedde TV 1. Ate bw'oba oyagala okusindika message, genda ku, bw'oba oyagala googlinga, genda otekemu Wujjaala. Wujjaala, tegeera kiki kyebakola, ki kyebakola, ogende ku mulamwa gyaffe oguliwo gwenyininyini. Kuba osindika message, teesa naffe, tujja kuba tumanya kiki kyolowooza ku mulamwa gwaffe ogwo gwenyininyini. Mbagala nnyo basweetheart. Omulamwa gwaffe ogwa wiiki eno gugamba, otegese otya oba baagalana, mwetegekedde mutya Sekukkulu? Biseera bya bikujjuko, effujjo libeera lingi, okukyawa n'okukyayibwa munaaye byonna bibeera mu biseera bino. Bwe tuba tumaliriza omwaka, ffenna tugamba guli tugukasuse mabega. Manyi lwaki bookya ebipiira? Anti bookya bikadde byonna ebibadde mwaka gwa ogwo oguba guwedde, nga tuba tuyingira mwaka mupya. Ffenna netusalawo nti tulina okuyingira nga tuli bapya. Fuba nnyo oyingire omwaka ng'olina oyo gweoyagala. Mukwano, muleke kwekyawa olw'obuntu obutonotono. Omwami Jimmy gwe yabadde ayogera yagambye nti nno manyi nekibanobya teba na nsonga, ziba busonga butonotono. Obusonga obutonotono buyinza okukunobya n'otuuka ewaka newejjusa lwaki nava mu maka gange, ng'olwo no kitutte ebbanga. Bannaaye abakyala abali mu bufumbo, ebweru wano nga si wangu. Obeera mu bufumbo, kyebalize Mukama. Tusangibwa ku YouTube. Tewatulabye, tewalabye puroguramu yange, kugamba tulina kyewategedde, genda ku YouTube, tubeerako butereevu. Gala kusindika message, sindika ku 8338. Ne Facebook account yaffe eri Wujjala ku Bukedde TV 1. Nabadde nkibagambyeko emabega, era nyina ekibaddiramu, nyina okubajjukiza kubanga ffenna tuli ku mulamwa. Ngenda kusooka mbaweeyo obutipusi butono bwolina okukola okumanya nti oyo gwoyagala yoyo gwolina okubeera naye, oba okuba nti takwerabira. Ogenda n'obeera awo n'onoonya omuntu nogamba, ye kino ye ono bwe mba mukyayi, kiki kyenyinza omwerabirako? Manya kiki ekiyinza okubeerawo nga kimunzijukiza, ngambe nti mpulira mu missinga naliko naye, kwegamba buli kimu mpulira missinga okubeera naye. Bye bino. Abaami, muyiga okugulira ku bakyala abamu obulabo. Anti ebyo nebuuza, ate mu abakyala bemubugula mufa? Nze kyondaga nga ndi mukyalawo, nange kyenyina okulaga, naye bwotakangulira, nange suubira nti naakagula, naye buli okagula bwoti n'okandeetera nze Magi, nange nja kutuuka okukirowoozaako, okutandika okukirowoozaako nti nange omwami wange munaye nyina okukola ki, nyina omugulirayo akalabo. Abaami, mutandike okudda ewaka nga bikyali. Kyeteekemu nti guli omwaka ogubo, nze kati ngulabanga guli, kubanga tulabika tugunzika. Kitwale nti mbadde nzija leeta ewaka, naye kati kanfunze ku budde, kanfunzefunze mukyala wange bambi alekenga kunyiga nga bw'abadde anyiga kiri guli omwaka oguwedde. Ekirala, abaami abali ewala, oba mwe abaagalana nga mukyalawo ali wala, oba nga naawe mwami wo ali wala, fuba nnyo, funzafunza ku budde, mukwano, okome omubeere wamu gwe ne famire yo n'abaana bo. Abaana bakwetaaga. Kansome ku messages. Ono ye David Hannington. David Hannington agamba nga bagendako mu bufo obw'enjawulo okuzza obujja omukwano gwabwe. Omukyala gw'oyagala mutwale ku mufo obw'enjawulo. Christmas tuba tugyesunga, bwe gaba mazina kati abasinga abali mu kutraininga, bwe ziba nyimba zitrainingibwa, batere basanyusa abantu abamu. Kugamba lwaki owulira nti ekivvulu gundi kiri ku gundi Christmas, ennaku z'omwezi weziti ku Christmas kiri wano. Baagala mmwe abali mu mukwano musitule abaana bammwe nga famire, mugende mukole ki, mwesanyuseeko. Ono ye Sin Salvador ekyabakuza. Sin Salvador ekyabakuza agamba, kwendi nnyo era mbeebaza Okutubangula mu by'omukwano, ate Bukedde teri agisinga. Ya, naffe tukimanyi, teri mukutu mulala, alala bali ku byabwe, eno yekoze eki, yeri mu maaso. Naye Hamani Kivumbi agamba nti kwendi Magi, webale tuweerezanga mukwano, naawe webale kusiima Hamani. Ona Birungi Margaret, Birungi Margaret agamba, omwagalwa wange ndi wakumukomerawo, ndi wakumukolerayo, omwagalwa wange ndi wakumukolerayo ka surprise leero. Nze ntegeka okumutwalako mu nnyanja, ategeka mutwalako ku nnyanja Nalubaale awamu ne famire yaffe. Nabagamba kasavu kanyama. Kati ate katuwulire endowooza z'abantu, nga bulijjo nti zibeera nzika, mbeera nammwe nemuteesa ku mulamwa gwaffe. Baagala nnyo. Amanya n'eddoboozi bampita Brother D, Brother D, nga nva mu Clock Records, ndi muyimbi. Naye nga mbadde n'ekirowoozo kyempa abaagalana, kuba omulamwa guli nti abaagalana balyeyisiza batya mu bikujjuko bino bye tulimu ebya Christmas. Nze mbadde ŋŋamba omwami oba omukyala, twandibadde twewaŋŋana ekitiibwa kyekyalisoose. Ekyokubiri, mu bikujjuko nga bino ebya Christmas, omukyala notwalirako ku mwami wa kalabo, tugeze n'omwami n'omutwalira ku kalabo, katugeze omutwalirako ka Christmas gift konna, omukyala naye addamu amaanyi, eh? Agamba mubutuufu omwami ono akola ki, andowoozaako. Okitegeera kyo bwe kiri maje. Bagamba nti mwe abaami mugulira nnyo bano abawala ab'ebbali, ogamba abawala bwe mufuna, bagamba obumpwankimpwanki. Kituufu, kituufu ekintu ekyo, obumpwankimpwanki? Buba bumpwankimpwanki, kituufu. Tewandyogedde bwotyo, kankubulire, tewandyogedde bwotyo nti bumpwankimpwanki, kubanga naye oba okola ki, oba owulira omwagala. Naye anyway, ekyo tukiteeka ebbali, buli omu yamanye engeri gyakola ki, gyayitamu omuntu we gwaba ayagala. Mugamba nti mubalekerera nnyo ab'ewaka, ne mugulira bano ab'ebbali, ne mubafaako nnyo, gende gye bikkakkanira ng'owewaka akoze eki, ng'agenze ne Christmas. Kituufu? Kituufu. Anyway, mpulira mbu obumpwankimpwanki, naye ku balala. Naye kati nga nze sirinayo obumpwankimpwanki, nyina omukyala omu. Naye nga kituufu kyo, twalibadde tufa ku bakyala baffe ab'omu maka. Naye nga ekirowoozo nze kyembawa omulamwa, tusigale ku mulamwa, tubeere nga tutwalirako ku bakyala baffe abo obulabo. Mukyala oba omwagala, omutwalireyo akalabo nawe mu season eno eya Christmas. Nawe omukyala abeere awo, kitegeera, naawe omukyala era kiba kinsanyusa nnyo nga nze omwami okuneeterako ka Christmas gift. Kugamba bonna baleete, buli omu aleetere ku munne. Olina abaana? Iye, nyina abaana. Bameka? Nyina abaana babiri. Ate omukyala? Omukyala naye alina babiri. Kugamba mulina abaana babiri. Kati nsaba otumire ku mukyala, omwogere n'erinnya. Ntumidde ku mutabani wange, ntumidde ku mutabani wange, ntumidde ku mutabani wange Malcolm ne Ian. Kutumidde nnyo omwana toto, nzijja nkuleeterayoko ka gift. Ate maama waabwe? Maama waabwe, mwana maama waabwe taliiwo, ali biwanvu. Erinnya lyogere, ajja kubakuulira yonna gyali eno. Maama waabwe bamuyita Suzaana. Kyo bwe kiri. Naye mutumidde ekikulu, omanyi taliiwo. Mwagala nnyo. Anyway, Suzaana, nkutumidde. Webale nnyo mukwano, bale kuteesa naffe, bale kuteesa bulungi, sula bulungi. Kyo bwe kiri.